lw'ekikopo ekya Stanbic Uganda Cup obumutendera oguddirira ogw'akamalirizo bukwatiddwa olunaku olwaleero ku kitebe ky'omupiira Mengo nga Vipers yakwambalagana ne Solitiro Bright Stars olwo Police FC etunke ne Adjuman Town Council ku mutendera guno bakusamba ewakane ku bugenyi ng'omutendera ogusooka gwakusambibwa ng'ennaku z'omwezi 14 ne 15 mwezi ogwokutaano olwo baddiŋŋane wakati w'ennaku z'omwezi 27 era nga tusaba abo bonna abagazi b'omupiira mu ggwanga ku lwafufa bawagire nnyo omupiira guno gwa Stanbic Uganda Cup kubanga guzze gubeerawo ebyasa n'ebyasa ate gwe gugatta emitendera egy'enjawulo kinajjukirwa nti nno buli bw'ogatta abanantameggwa n'obawa omukisa okusamba n'abali mu bibinja ebirala oba okulaakulanya omupiira. Vipers egenda kusooka ekyaze Solitiro Bright Stars ate Police esooka ekyaze Adjuman. Mu buufu bwe bumu ttiimu ezo zijja genda zikyale gye basooke mu abo be bakyazizza. Empiira egyo gigenda kuzannyibwa wakati wa 14, 15 n'27. Olwo tulyoke tutuuke ku fayino yaffe nga 3 omwezi ogw'omukaaga erira mu Akibwa Stadium. Fayino ejja kuba luba it's a single leg, it's a single semi-final, it's a single final. Omuwanguzi w'empaka zino eza Uganda Cup wakusitukira mu nsimbi za Uganda obukadde 50 akwata ekyokubiri obukadde 25 olwo abalala batuuse ku mutendera oguddirira ogw'akamalirizo buli omu wakutwala obukadde 12 n'ekitundu. KCCA ne Express FC bakyasinze okuwangula ekikopo kino buli omu emirundi 10, SC Villa emirundi 9, Uganda Revenue Authority emirundi 3, Simba, Coffee, Mbale Heroes, Victors ne Vipers buli omu akina emirundi 2 olwo nga basigadde bakina omulundi gumu omuli UEB, Nsambya Old Timers, Victoria University, Proline ne Bull FC.